na mayi ne mikono ya mwe muigirisa bano okukola no butangala bya bwerere okufera obupi katimingi nyon buli muntu ina kola ne mikono jo mwetegekere bisere byo mu maso oboli litaka lima oboli na chokola chikole no mutima gomo ndaba bagenyi baffe batule kumpi ne mfunikira mbasaba buli muntu bela ne suubi esuubi teri kugwamu tambula ne bigendererwa manya nti ebintu byonna bisoboka buli kyowulira mutima gwo ng'owuliya okyegomba kikira emingo manye nti kisoboka kola n'amaanyi ng'okulembeza katonda bijja kusoboka mbagaza okubeera wano obulungi omukama katonda abakuume era neebaza buli muntu alina omukono mu nteekateeka eno naffe katwongere okubeerawo n'okuwulira obubaka obw'enjawulo omukama abampeera omukisa mwebale kumpuliriza mulinda byakuweebwa endowooza y'obantu okwagala okuweebwa ebintu eby'obwereere kyekimu ku bintu ebitukuumidde emabega abaganda mwerabidde bajajjaffe kye bagamba nti mazzi masabe tegamala nnyonta keweerimidde kakirambegeraako abantu muleme kutuulaawo kulinda byakuweebwa abantu nfuna ebbaluwa nga 12 mu wiiki kituufu baluwa mpitirivu zenfuna ku mmeeza yange mubaamu ebbaluwa nga 6 ezinsaba abantu mbayambe abantu base kinnoomu naye kati omuntu naamuyamba ntya bannaye oli talina mmere nawandikira katikkiro nti amuwe emmere enjala eruma naye katikkiro mu buganda mulimu abantu obukadde 16 katikkiro emmere anaagijjawajawo abantu obukadde 16 olina ngamba bino olina waliwo neyampandikira nti mpe sente ntandika ekyuma kya kasooli twejjemu okwenyooma twekolerere kisoboka ng'omusajja oyo bw'ababuulira Simon Senkayi buli lunaku kisoboka tandika n'ekyo ky'olina oba olina kitundu kyayiika kyoba otandika nakyo amange toyaza toyanzeege tukusuubiza nti omulimu guno gunatambula mu masaza gonna ekikolwa ekyo kikolebwa emwanya nengeri eva mu mmere zeeri gati naguma bulungi kino kituyamba okubeera nti akusala kano bwe kaaka yayisibwa buli bajja kuddaano bwe batyo Kubamulaga okuliyanda kasinde kati nkimanyi yatuseyo mu mwana we kuba emiti ziba.
Yeah.